uwo machogo runa kuri nuru rero bapiganaje begwangira America bade bake bakiriza mbaga mabanga muzuka musara sola telefajiringa bebase bafuruta abasajja munango geno kukakana ejimu kumizinga jikume mu best mu kitundu kimanyidwanga de rasul mu buvanju babegwanga munangere manyidwanga ya Syria ukusinzira kumaulire agongera kurabika ntegajja gategeza amachago runa kuri nuru rero abasajja bamanyidwanga ba America babade bake bakiriza nyine bari mu kufuruta bebaza Syria bebaza Bashar al-Assad okufuga gwanga lino munango geno kukakana mu buvanju babegwanga ya Syria mu de rasul Ena basajja bamanyidwanga ba America mukwanu gwange balina ya majega bwe wakati mukongera okulabika nti mukwanu gwange je bali bagumbye mbu balwanyisa butuju kumbe balina bagenda maso nokongera okulabika nga ba training ero sina kindi nokongera okulabika nti mukwanu gwange ba uto otufuta twe gwange lya Syria okusinzira ko maulire agongera okulabika nti mukwanu gwange tubafuna wano gategeza nti abasajja bamanyidwanga munanga ba America balumbidwe ne bakubibwa ekitundu kino kye Deir ez-Zor province number kati kuboda yayo ne gwange ya Iraq we wabadde va wompitewo America beba kiriza abasajja ne babazundu kiriza ogendo kokakana ne babatta omuwendo tebannagutu bulira ne batagaza nti emizinga ejunyugunyiziddwa ne jukubibwa America wetereke ebyokulwanyisa ko katujite barracks abasajja tebawulese kyekimu Jokela ntirewa ni wabakuma mudei la zuli Yojoko sanga pro Yojoko sanga Jibasi mamafuta Ali Omal Oilfield Aliyeyo Amerika jaria majege garia ugagumbye Amerika irinama jemu damu guangiri ya Syria inayuluenda Yega kuma mafuta ge guangiri ya Syria Agomu nda getongiro kubanga tufuna gategeza Wabadewo trucks Eze guangiri ya Amerika mundamu guangiri ya Syria Mubuvanjuba zibaddeza akatuuka kumacha nga zijjudde ebyokulwanyisa abaana baziyisizaamu olwokyo mubirese bigenda kukolaki ebyokulwanyisa bibadde ku trucks bipakiza abaana bakuye baagala kwebakirizaamuku abamu badde bakyalina ku steeringi tanaba kulabika nga agivaako agenzo kuna ganti biende sebe biba tukenti neda baba agenzo kula manga chibazuka chocha na chino chocha na chino chocha na chino chocha baju kubia waluma ubode ule guangiria Iraq ne bode guangiria Syria mchitunde chima nyidwanga Deir ez-Zor webulu mbaga nyobu mkwanu guangu bukole dua Amerika mkwanu guange bonge lukula kanga betu wana antatinda nobu mkubu binja uwaba luanyobu sangibu muda mguangiria Syria ne muda mguangiria Iraq Ona mulumba nono na mulumba titi fotati kati akadde kano mukwanu ganga America bwetu bwegeza maso nokubanga ebukerede ko roko tano abasajja baba kerede ko geno kokakana ngabo kubiye wabula abamu kuba kulembera ebibinja bine ebyenja ulo muda mugwange lya Iraq ne muda mugwange lya Syria bagamba nke banga abasajja bamanyidwanga ba America jibana agenda maso nokongera kulabika nga balumba egwanga monange erimanyi nokusupportinga gwange lya Israel okuba mu Rwanda lwe Gaza abasajja ba Hamas na Fed jo kongera kulabika nga tuba utula kakati no monange baye batubongedde okulabika nti bakubiddwa bine byatandikanga nako zo mwezi musanvu omwezi ogwo 10 mwaka 10 bila bili mwezi tatu byebyo bitandise okongera kulabika nti mukwanu gwange bila ndabulanzi America bwe tubirumbiddwa tekinategerekeka mukwanu gwange bameka balugendeddemu tuli ndiyo tulabe bwe tugasaka bwe tugasengeja era bwe ganatuuka ebyaddala njaga kwa mukwano gwange osobola okulabika nti mukwano gwange ogafuna embeera bwetyo mukwano gwange bweri eri abasajja bamanyiddwanga aba America n'abasajja bamanyiddwanga aba Syria wakati mukwongera okulabika nga buli omu atwalaganya munne kata aba Hezbollah Hezbollah linda ko wano Hezbollah egamba tutekedwa okola kyonna ekisoboka okulabika nga ddala kituufu tuyamba abasajja ba Hamas in all ways in all angles mu mbeera yonna batekeddwa okulabika nti bayambako abasajja ba Hamas okuwangula abasajja bamanyiddwanga ba Isirayiri Hezbollah egamba webali mu mbeera yonna okuyimirirawo n'abasajja bamanyiddwanga ba Hamas mu Rwanda lwe Gaza
omuwendo kwa banansi ba gwange la Palestine abafudde tutekedwa okugulwa okugamba omusayo ogwo oguyise tetusobola kutula butuuzi anayogera bino Deputy Secretary General Chenaim Kasim amyuka Saba Hezbollah Hassan Saidi Nasrallah bamuita Chenaim Kasim gemanyage onagamba nti omusayi gw'abanansi b'eggwanga lya Palestine teguyinza kuyika bwegutyo tuguleke bwegutyo tutekeddwa okubeererawo bannansi b'eggwanga lya Palestine kuba teryasobola bayamba era agamba wetuli kyonna ekyetaagisibwa okubawa tujja kukibawa olutalo lutekeddwa okuwangulwa Benjamin Netanyahu agamba lutekeddwa okuwangulwa Israeli eriwangule Hezbollah na yegamba nti Israeli tugimanyi era bwe tusobola okube waluma n'o tugimanyiwa tumanyiwo Nicolas Maduro President wa gwange la Venezuela kibuga Caracas aha agambye abasajja bamanyiddwa nga ba Argentina twagala nyonyi yaffe mu wikendi yennyini mukwano gwange America yabba nyonyi gwange la Venezuela America yabba nyonyi gwange ya Venezuela basema ne banyabo America ngegamba nti abasajja bamanyiddwa nga ba Irani bebagenda maso n'okubanga bakozesa ennyonyi eno si ya Venezuela Venezuela erimba Maduro Nicolas agambye gwange lya Argentina mu bwangu ddala ennyonyi yaffe tugyetaaga America yabba ennyonyi yaffe mu mwennyini mwe mwagiwaayu tetwataaga kudda mu doyi doyi ndere munyamalusu ntati andi unyamata hey, waliwo ennyonyi yeggwanga munange eya Venezuela eyabbibwa America yagibbira munda mu ggwanga lya Argentina Argentina ngegantene nyisa America jenonya ngajuwa yale aba America Nicolas Maduro kibuga Caracas amugayinyo gana mawanga gagamba nti kokusinzi na kumbera nga bwetambula lativi eri mukwano ogwo munda ne gwange limanyidwa nge ya Ukraine kate gwange ya Ukraine lativi eri gambe tugenda kuwamba moto kazi no tuzitwale munda mu gwange ya Ukraine zimuyambe ko mu lutalo Zelensky era mawulire gafuruma gategeza ministry evunanyizibwa ku byentambula jigiragira nyenga boda baani wanunu Jeno Katumba Wamala ministry evunanyizibwa byentambula kakati ku kusinzira ku mawulire okuva munda mu gwange la TV ministry tutegeza nti government ya gwange la TV ya wadde nsale saya lunaku lwaleero olwokutaano nga egamba bonna abalina emmotoka nga zirina license oba number plate nga za Russia muteekeddwa okuzikyusa zibeere mu number plate z'eggwanga erala TV ya ekitala ekyo muzifulumye eggwanga lyaffe